Alright, nateera webale kubanga weekuumidde ku pulojekiti ya TV kugamba nti ekyokola ky'amaanyi muganda wange. Tunaalina gy'osinzidde okubanga otulaba otuwuliriza tugamba nti ekyokola ky'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Essaawa zino we njogerera omusajja amanyiddwa nga CEO wa Gagamere oba muyite omukulembeze wa Gagamere. Musajja mukulu amanyiddwa nga Moses Sali, abasinga bamuyita Byebyekulu Big Size. Avuddeyo n'asooka atangaza ku bantu n'agamba nti nno bannange nga bwe mumanyi bwe ntera okukikola nga awa ssente abayimbi abakoze obulungi. Kino Byebyekulu akikola mu ngeri eno nga emabegako byakikola addira lisiti y'abayimbi 10 abakoze omwaka guno abamanyi ennyo era agambye nti nno lisiti ye enaatera okuba nga efuluma bulungi nnyo nga bw'okiwulira bulambalamba. Era agambye nti nno bannange abayimbi bonna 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 okutandika 2-2 bwenamala kugenda okuba mutandika okufuna akasente akasente kaneeno nga bw'okamanyi kaviira ddala mu miliyoni kumpi nga 5 2-2 mugumu abayimbi bangi nabo bajja kuba bafuna naye nga omukulembeze Kagame era agambye nti nno bw'olabanga oli ku lisiti yange y'abayimbi abatukubye omwaka guno eno manya kyamaze dda okwatayo ssente wafunye dda nga bw'okiwulira. Bw'atyo omusajja mukulu amanyiddwa nga Big Size bw'agambye Tino agenda kuba agaba sente eri abayimbi abamukoledde omwaka guno eno. Don't forget to subscribe.